nange bafani nange mbagala nnyo muba tagging ba comedian abali kensanji sino chokate bisere bisinga omuntu agwiramu the highest peak of his or her life wali waka video akafurumie nga kajeregerera obu video buno nze buyita bwa busegu oba obu video obo bu nude pictures oba bu nude videos kwa nenga anti nude zizaba agundi zafurumie kubanga ebisere bisinga ensobi gyokola public alowo okunamie aka video kano samu kalabe nsatu kalabe fenda maula na raini mulaba ka video kano tuongere kumanya kwa fe omuntu bwagaana okumanya ensemu gaana kubanga okumanya kukuletera okubikulira no maya kicho inokola nicho tayinokola obulamu buli munogo areas ezimu nga tuzimanyi ezimu nga tetuzimanyi chokane zota manyi tewali ajja ku excuse nga ndi wali tomanyi aha nedda obulamu bajja ku ekibonereze cho noli yamanya na watamanya ka video kano tuketegereze omukulembeze ya gamba tegeme patute Era Kyagulanyi ayogera twegeme Kyagulanyi anti oli agambye omukulembeze President Museveni kasino nkigamba tokiddangamu olabanga maulana Andrei toddangamu okwogera ebyekisimu tunaabasiba munaatuusaawa byobadde oyogera Raini ne maulana eyo gye mubadde mukola yabadde ensobi era n'ababalabirako bonna temukolanga bwe mutyo n'abalala mwenna bannabyabufuzi abeesimbawo abakola emirimu egy'enjawulo mwegenderezenga omukulembeze w'eggwanga ne mukyala we abo babiri bensoso okwogerako kubanga bwe tusoma Bayibuli bwe tuba tuyimba tugamba o Uganda may God uphold ekyo nkyogera buli lunaku era tugamba for God and my country Uganda kati Katonda gwe tusinza oba Katonda ffenna gwe tukkiririzaamu yasinga okurisipekitinga obuyinza gye bayita chain of command leadership and government buli kitundu kiba ne gavumenti yaakyo kiba n'amateeka agakifuga kyova olaba waliwo ekiragiro ekigamba nti otyanga kitaawo n'ennyoko kitaawo n'ennyoko yaani waliwo maama Katonda obuyinza asooka bussa mu bazadde bo then n'abussamu n'abulambika mu kkubo lyo kuba buli muntu alina ekkubo lye mu bulamu kati mu kkubo eryo mulimu kye bayita sequence oba series of steps oba kye tuyita gradual movement waliwo wali mu primary secondary n'otandika okukola n'owasa kati eryo ekkubo lyo kati mu kkubo eryo Katonda ssaamu abakulembeze ababeera n'obuyinza ng'abantu abo olina kubeera wansi waabwe abantu abo ekibi bayinza obutaba balungi nga babi Pulezidenti Museveni si buli kyakola ndi kirungi ne maama Janet si buli kyakola ndi kirungi era nkikkiririzaamu naye sisobola kwasa makamwa kankumuvuma oba kumuyita musiru kubanga obuyinza bwe buva mu maama wo ne taatawo kubanga abamu oyinza n'okumala emyaka ebiri nga maama tomulabye maama takyakuyinako obuyinza nakubadde yakuzaala takyakuwa mateeka nosanga bosi wo nosanga landiroodi nosanga mukyala wo oba omwami wo nosanga pulezidenti w'eggwanga ero siwanu kansala n'abalala ne bwe babeera babi ne bwe babeera basamize tobavumanga tobajeregereranga naddala omukulembeze Museveni oyo mu biseera bye ebyobukadde bino ng'anaatera okuta obuyinza alina ebisumuluzo by'obulamu bwaffe bingi ng'eggwanga ate nga buli omu kati tuteekeddwa omubembekereza tusobole okumuggyako kye bayita transfer abamanyi ebyettaka omuntu bw'afa oba omuntu bw'abanga alina obuyinza ku kyapa mulina okugenda mu land office akuwe transfer rights osobole okuba n'obuyinza ku kintu ekyo otherwise omuntu asobola okuvaawo n'agenda n'ebisumuluzo ne passwords ez'enjawulo ne musigala nga mubonaabona omukulembeze wa Uganda ne mukyala we benkanankanira ddala ddala ne maama wo ne taata wo kabaka oba katikkiro we benkanankanira ddala ne maama ne taata Katonda n'agamba otyanga kitaawo n'ennyoko kulembeze bakabaka n'abalina obuyinza
enseveremu emirembe ekyokubiri nde kugamba tobogoliranga omukadde abavubuka bangi muvuma mu seveni mukirabange ekyokusaaga naye muganda wange bw'oli tambula bw'oti mu bulamu eizo olizaala abaana bo ne bakujooga kubanga naawe wajooganga'ani maamawo ne taatawo maamawo ne taatawo benkanankanira ddala ne museveni ne mukyala we ekyo kyabwogaana okuyiga kiri kyoli okugaana okuyiga njogera n'abantu abaagala okuyiga omukulembeze akola ebinyiiza ye omukulembeze oyinza okuba tomwagala ye tomukola nga abamawula ne bakoze batya kubanga bw'otakkiriza mutima gwo nti museveni yakulembera ng'ate katonda gw'amanyi then obeera toliiko obuyite ne bwanaaba katonda naleeta omukulembeze omulungi asinga ku ono gw'ogenda kufulumamu katonda mu nsi makulu oba abaana bo oba emirimu oba obulamu bukujooge tubeere bantu bakka.